Climax Reviews by Peter Rock 51. Kankusabe o subscribing, o liking, o commenting. Tutandisane Climax. Goloza, chino mwami mwebe chikenda kubanga chimoreka wa. Oruwa nyumuro kubanga ya dina mukazwe. Na musaka abantu abamubega. Ngatate gede. Bichi, bigenda kudako. Chino chitu wacha kuhiga chinga abantu. Chitegeza, bulichokola. Beda mwegendeleza. Wandi ya garenyo sente. No fundikira ngo bulamu obwononye kino no kirabika mwami mwebe kyaliko n'abantu bonna abamwetolodde sente aloza zazikola buli kimu keira yatudde n'emirembe mwebe ne boogera mu wetwakitegeeredde era mirembe mwebe we yakatutemedde nti ali lubuto bino bigenda kubanga biggwera wa kituufu keira ali lubuto oba keira yabikoze kubanga Arumiani Jocelyn. Era kibanga kituufu Keira ali lubuto. Kino kigenda kuleka wa Jocelyn. Kubanga Keira tumumanyi. Era nga munne we yamugambye agamba omu alina okuva mu nnyumba. Wabula Keira gw'obola basobola okuva mu nnyumba. Comment session gikozese. Twazeke wa William we twalabidde. Omusajja kajiko na tabula omusajja atalina mpisa. Nga amutuukiridde yamuleetedde ddiru y'okubanga amuwa omulimu omulimu kino gwamuwa agobese mukazi we ku mulimu ddala ddala eyeebalaavu abasajja abalinga mwebe muli bangi gw'olowooza sente ze zinaakola buli kimu mwami mwebe byonna abikoze naye mwami mwebe afundikidde afiiriddwa omukyalo omulungi lwa bikolwa bye bye bimulemeseza omukyalo omulungi bino bigenda kubanga bimuleka wa mwami mwebe oluvannyuma lw'okuba nti omukyalo gw'abadde alowooza amwefuulidde anti takyasobola kubanga amwagala lwaki lwa bikolwa bye mwebe amuwa ddiru ya kugobesa mukyala we ku mulimu ddala ddala bw'obeera ggwe eyo ddiru ogitwala mirembe bana abantu bombi mikwano gye era mirembe aludde nabo mirembe yatukiridde Jocelyn lwa nsonga osobola okuba n'emikwano gyo ng'ogimanyi naye ng'okimanyi nti ono senga munnyonnyola kino asobola okukitegeera mirembe mwebwe kye yakoze kyekyokulumba Jocelyn lwaki akimanyi Jocelyn ategeera naye ate ne Jocelyn yamudisappointize nga Jocelyn amugamba nange sijja kubanga nvaawo olw'ensonga nze naleeta ekiteeso mirembe mwebwe amugamba it's not about one yaleeta ekiteeso but it's about understanding ekibuuzo ekinene ddala Keira ali lubuto oba ne Keira ali mu kusika eriyo munne wemanyi abantu kisoboka ng'omuntu ali kusika busisi eriyo alabe kiki ky'ogenda okubangozaako yabadde afuluma ne walabika Senkagale gwe twategedde boyfriend oba omwami we wabula Keira yamulengejeza nnyo nnyini ddala mujjukira Jocelyn yagambye boyfriend wa Keira biki ebigenda mu maaso kino kigenda kuba kireka wa relationship ya babiri ddala ddala gwe obalaba Jocelyn kye yakoze kituufu n'omwami okujja n'alumba omukyala kyakoze kye kituufu endowooza ejuye mu comment session nzolo njja kuba nga njivaluinga era njja kuba njisoma era njja kuba tugiyitamu amugambye nakola amaka lwaki Keira akulembeza nnyo ekyobwavu ekyo nkikulekedde sooka okirowoozeemu ekirala ndowooza omulaba engeri gye yatunuddemu oluvannyuma lw'okwogera ku linnya erya William banne William afuuse kajiiko natabula eri abantu bonna William kati saba tabuzi William Santalo William yendibasa bulijja abakazi mwe bandiiba twafunyeyo omusajja ndiiba amugambye nja kufa ne William namugamba William yakusigudde ekibuuzo boyfriend kiki kyagenda okuzaako kubanga kano katandika butandisi.